abakulembeze bekasangati bayisiza embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2023-2024. Embalirira eno ya bumbi 3 mu obukadde 3 nga balowooza nti yenaabayambako okutuusa obuweereza obusaanidde ku bantu. Ku ssente zino mulimu ez'okuzimba enguudo n'okugulako ekimotoka ekiyoola kasasiro. Olukiiko lw'akasangati Town Council nga lukubirizibwa Sipiika Patrick Mukisa Nkugwa lwanjudde embalirira gye zisuubirwa okuyisa ng'emaze okupakanyizibwako ebirowoozo okuva mu bukiiko obw'enjawulo. Ensimbi ezisoba mu busatu mu obukadde 3 zisuubirwa okuyisibwa ngesira bagenda kuliteeka mu kkole kubeera ebigayaza okudde ekyankima ne kukira kasangati kisobose okendeza kalipagati k'ebiduuka akatera okubeerawo mu bitundu by'egaza ne kasangati. Nnaku lwaleero tulayinze bajeti yaffe era n'esindikibwa mu bukiiko honorable councillors ye bagenda okuteesezaako okutemaatema okulaba ku kiba tulina okutambuza emirimu mu mwaka gwa 2023-2024. Ekisa ennene eziyinza tulowooza ziyinza okweyongerako okukyuka ku bya bulijjo bye tubadde tukola. Tukigeza tukola enguudo zaffe tuzirima bulimi n'ezimu zikyalaakinga naye ku luno tugambye mu twagala okulaba nga tufunayo oluguudo lwa koolaasi olusoose mu Kasangati Town Council era oluteekebwateekebwa. Ekirayo eky'enjawulo yonyina obabusadde kesira mwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 nga bayita mu kkula ekyemotoka ekiyira kasasiro najja kuyamba okendeziwa n'okunira oludala ekizibu kya kasasiro. Tutunuulira kasasiro akyatusoomooza nnyo wakati nga tulina ba service providers abava ku district 1 tugambye naffe twetaaga ekimotoka ekyaffe ekya kasasiro okwongera okulaba nga ddala twongera okulongoosaako mu mbeera y'obyobuyonjo mu Kasangati Town Council. Ebyo si bye byokka ebisuubirwa okolebwako obulala era badduka ya Town Council eno okubadde mmiya Tomong bakansala bala okuva mu bakugu beyamye okulira awamu ku luno bisobesa abantu banabo okufuna obuweereza obusingayo. Nti obumu g'emaanyi okwegatta g'emaanyi tutambulire wamu tutesenga ebintu mu bulungi awatali kusikangana migula era ndowooza kyeyolekedde mu nteesa y'olunaku lwaleero nga buli omu mukkakka mu bulungi nnyo. Bannaffe abawummuzibwamuko entuula ebbiri era tebalabiseewokko tusuubira nti banaagenda okudda ng'ate tutambula bulungi emirimu gya kansula. Wabaddewo embeera n'enguudo waliwo oluguudo lwaffe lwatusuubiza olw'ekyankima okutuusa eggayaaza tusuubira nti bagenda biwa tamak ate tutandikirawo mpolampola okulaba nti nno ekituntu kyaffe kikulaakulana naddala okulaba nti abantu baffe basobola okuba nti mu butale babeerayo ne mu mbeera eza bulijjo. Twogera okulamu ku bakansala mu kikulu ne basakimunga nkuyige bagikubaganya ekibirowoozo mu bukiiko baloba bagiyisa oba bagyongeramu ennongoosereza. Bajeti gye tuyisiza olunaku lwaleero gye tuleeyinza olwaleero gye tusindise mu kiiko eri mu buwumbi 3,300,000 so tugireyinza olwaleero tusindise mu kiiko labe kiki kyetugenda okukolera abantu baffe naye nga anesitikyaze yakusakidde gulire.